aba minister zafulumiziddwa President Museveni mu ba minister abajja abalondeddwa Balaam Balugahara atenyi y'omu ku abo abeewunyisizza bannayuganda omutegesi w'ebivvulu abamugo batwalanga ow'ekisaazisaazi afuuse minister. Balaam Balugahara alina emyaka 49 nzaalwa ye Masindi mu Bunyoro. Yasomera Namasagali College n'oluvannyuma n'agenda e Makerere gye yakugukira mu by'obusuubuzi ne degree mu commerce. Yeyongerayo n'afuna degree eyokubiri oba masters mu kuddukanya ebyenfuna n'obusuubuzi oba giyite business administration okuva ku Cavendish University. Okumala emyaka egisukka 20, Balaam abadde mutegesi wa bivvulu by'abayimbi okutuusa jjo ly'abalamu ng'enteekateeka za Muhoozi Project zifuuse za lwatu n'atandika okwenyigira mu by'obufuzi butereevu. Ono y'amyuka akulira ekisinde kya Muhoozi ki Patriotic League of Uganda mu bugwanjuba bw'eggwanga. Balaam agamba nti okulondebwa kwe kusinzidde nnyo ku ebyo byakoledde eggwanga n'omulamwa gwe bazze batambuza ogw'okulwanyisa obukenuzi obulyake n'okwonoona ensimbi z'omuwi w'omusolo. Era yabadde vote of confidence kubanga ekisooka pulezidenti yatuwadde obukulu buno olw'ebirungi byatulabyemu ate n'amazima ge tuyimirirako. Mu Patriotic League Uganda tugamba tetwagala buli bwanguzi, tetwagala kudiibuuda sente za muwa musolo, tetwagala kunyigiriza, twagala justice system eya bonna nga si justice system eyamba just abantu base kinomu. So watulaba nti tuli eyo tuwogerera wabbali, agamba amaloboozi ago mugalete munda. Balaam yalondeddwa okubeera minisita omubezi ow'abavubuka n'abaana wansi wa ministry y'ekikula ky'abantu. Batulugunyizibwa abaana abafumbirwa nga ba myaka 12, lwaki ba papa kyekibaleetera okufumbira ku myaka 12? So okulaga ajalira abaana, okukuba abaana, okuyira abaana asidi, babajja bakatata baabwe okubayisa obubi, kati ebyo tugenda kulwanira eddembe ly'abaana. Emyaka egiyise gavumenti efunye okuwakanyizibwa kw'amaanyi mu bavubuka, era akalulu akayise kaleeta abavubuka bangi mu bifo by'obukulembeze, akabonero ak'obumalirivu n'okuyaayaana okwekyusiza enzirukanya y'eggwanga olw'obuweereza okuva mu gavumenti okubanga tebutuukana bulungi na byetaago by'abavubuka. Abatunuulizi b'ensonga balooza okulondebwa kwa Balaam ku kifo kino kugendereddwamu kukozesa bumanyi bwe mu bivvulu n'okukolagana n'abavubuka ng'akozesa ennyimba n'ebiyiiye okuyiggira ekisinde ki PLU obuwagizi bw'abavubuka. Ensangi zino obwekubidde nnyo eri oludda oluvuganya. Balaam agamba nti agenda kukozesa ekifo kino okulungamya abavubuka n'okugonjoola ebibanyiga. Abavubuka abali eyo, aba NUP, aba DP, aba CP, ab'ebibiina eby'enjawulo, muleete ebizibu byammwe. Nja kubawuliriza ate nja kubifowadinganga wa Mukama waffe Appointing Authority okulaba nti bikolebwako. Akalulu akawedde era kaalekedde buddene nnyo eri abavubuka naddala abaavaayo okuwakanya gavumenti. Bangi bakwatibwa ne babuzibwawo na kati tebalabikanga. Bangi bavundira mu nkomyo, basibiddwa awatali kuwozesebwa. Abala bawere nnemba na misango mu kkooti y'amagye, songa n'abamu okutulugunyizibwa kwe baayitamu kwabawa obuvune obw'omubiri n'obwongo obw'olubeerera. Balaam agamba nti wakuyambako abakwatibwa olw'ensonga z'ebyobufuzi singa afuna olukalala lwabwe olutuufu n'ebifo gye bali. Nja kukubiriza abavubuka bannange, mwami Kyagulanyi alina emyaka 37 akyali muvubuka, n'abakulembeze abalala abali wansi abakola mu NUP ne mu bibiina bino ebirala, mulete listi ezo ze mwogerako ng'abavubuka tuchampioninge, tugende tubakyalire, tumanye ebibasibya ne ofisi ya Attorney General ne ofisi ya DPP, mutujja okufuna solution abavubuka babeere rehabilitated kubanga tosobola musalira gwa n'ogomola kwa muvubuka abamu babuzaabuzibwa. Abatunuulizi b'ebyobufuzi bagamba enkyukakyuka ezaakoleddwa gubadde musumali ogusembayo okuyingiza Jeno Muhoozi Kaine Rugaba mu by'obukulembeze. Balaam kino akikakasizza. Ate eno gavumenti ebuzaako emyaka 2 ewumule. Singa pulezidenti asalawo ntagenda kwesimbawo, kandidaati waffe addako tumumanyi, Jeno Muhoozi Kaine Rugaba. So naye tosobola kulembera nga toyizeeko, ebintu ebimu tubiyize, tulina okuyiga. Ate njagala okwebaza pulezidenti mu ngeri y'ensuso okulonda mukama wange n'amuwa obwa Chief of Defence Forces CDF. Mu magye osobola okuba ebintu byonna byonna wonaye obeera CDF oba omazeeyo, so amuwadde ekimalayo. So kitegeeza tuli ku exit strategy, tuva tutya mu magye okuyingira mu bulamu obwa
oba omuntu wa bulijjo. Abakulembeza ab'enjawulo bawadde ndowooza zaabwe ku kulondebwa kwa Balaam ku bwa minisita. And I'm sure and certain I know him personally. I've worked with him several times. He will be able to fit within the context of channeling government issues. And we shall make sure that we make him focus on work of the government. Ali mukuteka kiteka cabinet atandise okuwa exposure abantu ye balowooza nti bayinza okukolagana ne mutabani we bw'aba afuuse president. Balaam Barugahara kati alina okutwala obuyigirize bwe eri akakiiko ka Parliament akasunsula kamukakase olwatandika emirimu gy'obwa minisita. Carlton Scovia Nakamya, BBS Terefayina.